yenze promote MPGs as for talent Uganda. Naye waliwo ebintu omuntu byatunulira ne yeebuuza ne weebuuza lwaki. Ekyali ku nsonga ya Bobby nga promota n'okwogera nnyo ku Bobby soogera nga munaganda banga kya ajogera kale nga promota. Bugoyi ne basazaamu bivulu bye. Bwe yasaze wagende ku poliisi bamuganye. Yabadde asaze okugenda ku poliisi kuwuza lwaki ye. Bugoyi ne muyimbi. Kyona kyali ffe tumumanyi ng'omuyimbi. So simanyi oba bw'obeera muyimbi oba tokyakirizibwa. Bw'obeera munnabyabufuzi simanyi oba tokyakirizibwa kuyimba. Simanyi oba bw'oba towagidde Museveni oba tokyakirizibwa kuyimba. Ekyo nange kye neebuuza ti Bobby bamugaana okuyimba obutawagira Museveni kubanga balala bayimba ate nga baali mu byobufuzi. Kigeera Kamiri yavudde okwesimba okuwa meeya, yakoze show bepekulu awagira Museveni ayimba. So ndowooza ensonga eno Bobby lwabutawagira Museveni naye ate kaakati be bagamba nti omuntu wa ddembe kuwakanya ebitatambula n'ebitagenda maaso. Na gavumenti tebadde mbi era omupulezidenti waffe Mzee Museveni tubadde tumwagala ya ne kaakati kino kiraga nti akooye kiraga nti akooye kubanga bw'okoowa otandika kukola ebintu ebitajja n'otandika n'okola ebintu bwebityo bwebityo ng'olabira ddala nga tebiriimu. Kwata show zino situla muntu otula motoka tanka biki ogenda ku muntu just agenda kwata microphone kugamba ti otya tunamwana kyanaayogera kijja kuba ki kyokka obudde bwakano tebunatuuka lwaki balimutidde nga bukyalo. Lwaki temumuleka n'akubalaga we nabadde tebamwagala tujja mwagala nabadde tebamuwagira tujja mwagira kuweeyo embeera asobole okuva mweyo mbeera mwandibadde mumuleka n'ayimba n'akubalaga n'akwa music we kitegeera naye n'afunamu nalisa famiry abadde bamufunamu ku lw'ebivulu bye ne bafunamu ne bazimba ensi yaffe ne bazimba eggwanga yaffe Uganda kitegeera kwanga ffenna tuli bakozi tweyiya. Bobby ogwo gwe mulimu gwe singa atunda munyu kusinga gwe atunda n'ogwo gwe munyu gwe ako ke kalimu ke muleke ayiye akola kalimu ke kitegeera kubanga ebintu bino bw'ogenda n'otunula olabira ddala nga gavumenti yenkyamu. Lwaki ositula muntu n'ozitwala ku show ya muno? Lwaki mumuleka n'alanga n'akola buli kimu ku nkomerero ne mugamba atojja yimba? Lwaki lwaki mwagala abonaabona ennyo ku lw'okuba nti yavayo n'agamba ti njagala entebe ayinza obutagifuna? Kyegeera kubanga naye pulezidenti olina mirimu gyo emirala gy'okola gy'okwasaganya akitegeera olina emirimu gy'okola. Babesi gye balinga faamu balinga balina faamu balina zisheero nga zikola zigenda maaso n'okola kitegeera ba Abedi Bwanika balinga balina zi bizinesi zaabwe. Lwaki Bobby lwaki gwe mugaana okola? Mumuleke timumutya nnyo mumuleka kole bw'aba asazote n'okwemulugunya mumuleka tuuse okwemulugunya kwe eri bekisaanidde okutuukako. Kyegeera kati akole ki? Akole ki? Kuyimba gwe mulimu gwe mumuleka yimbe mumuleka kole kitegeera abeewafune
Uganda eno y'ensi gye nnali mmanyi nze ŋŋanze mu nsi ze nnaakalaba ebadde nga n'emirembe ne kakati emirembe gitandise okwonooneka emirembe tewakyali kubanga osobola okubeera mu nsi nga tosobola kukola ky'oyagala oba tokyalina mirembe kubanga osobola okufuna abakutegeerera mu mirimu gyo n'ofuna nga osobola kufuna emmundu ng'ezaabadde ng'ezaali oku Easter ng'ogenda ku mirimu gyo awo emirembe giba gigaanye tegeera so muzeeyi wandibadde weekubamu k'olina mutabani wo jeno jeno muhoozi yandibadde atuula naawe n'agamba muzeeyi simanyi oba ye takiraba kubanga naye mukozi simanyi abawa amagezi bobo tebakiraba bakulimba bakuwabya bakujjako